Essula eyokusatu. Tutanula nate okwetendereza ffekka, oba twetaaga ebbaluwa ng'abalala ez'okutendereza eri mmwe oba eziva gye muli? Mmwe muli bbaluwa yaffe ewandiikiddwa mu mitima gyaffe, abantu bonna gye bategeera gye basoma, nga mulabisibwa okuba ebbaluwa ya Kristo, ffe gye twamuweererezaamu, etaawandiikibwa na bwino wabula Omwoyo gwa Katonda omulamu, si ku bipande eby'amayinja wabula ku bipande gy'emitima egy'omubiri. Era bwe tutyo bwe twesiga Katonda ku bwa Kristo, si kubanga ffekka tulina obuyinza okulowooza ekigambo kyonna ng'ekiva gye tuli, naye obuyinza bwaffe buva eri Katonda. Era eyatuyinzisa ng'abaweereza b'endagaano empya si baweereza bannukuta wabula ab'omwoyo, kubanga ennukuta etta, naye omwoyo guleeta obulamu. Naye obanga okuweereza okw'okufa okwali mu nnukuta okwasalibwa ku mayinja kwajjira mu kitiibwa, abaana ba Isirayiri n'okuyinza ne batayinza kwekaliriza amaaso ga Musa olw'ekitiibwa ky'amaaso ge ekyali kigenda okuggwaawo, okuweereza okw'omwoyo tekulisinga kuba na kitiibwa? Kuba obanga okuweereza okw'omusango kye kitiibwa, okuweereza okw'obutuukirivu kweyongera nnyo okusukkiriza ekitiibwa. Kubanga ekyaweebwa ekitiibwa tekyakiweebwa mu kigambo kino olw'ekitiibwa ekisinga ekyo. Kuba obanga ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa, eky'olubeerera kisinga ennyo okuba n'ekitiibwa. Kale nga bwe tulina essuubi eryenkana awo, twogera n'obuvumu bungi, so singa Musa eyeebikkanga ku maaso ge, abaana ba Isirayiri balemenga okwekaliriza enkomerero y'ekyo ekyali kiggwaawo. Naye amagezi gaabwe gaakakanyazibwa, kubanga n'okutuusa leero eky'okubikkako kikyaliwo mu kusomebwa kw'endagaano ey'edda nga tekinnaggyibwawo. Ekyo kivaawo mu Kristo. Naye n'okutuusa leero ebya Musa bwe bisomebwa, eky'okubikkako kiri ku mutima gwabwe. Naye bwe gukyukira Mukama waffe, eky'okubikkako kiggyibwawo. Naye Mukama waffe gwe Mwoyo, era awaba Omwoyo gwa Mukama waffe we waba eddembe. Naye ffe ffenna bwe tumasamasa ng'endabirwamu ekitiibwa kya Mukama waffe, amaaso gaffe nga gaggiddwako eky'okubikkako, tufaananyizibwa engeri eri okuva mu kitiibwa okutuuka mu kitiibwa nga ku bwa Mukama waffe Omwoyo.